Balamusizaako ayonna gye musinziira okubanga mugoberera zesalina sif okubanga ate mpozi mbeera okubanga tugabana ebyenjawulo bye tuba ate tusobodde okubanga tusaka ebitugasa ffenna ewamu. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Mwebale gye mutuusaako engalo, mwasuze mutya, musibye mutya. Kale n'olwaleero baganda bange banyinanze kosaate mwenna mikwano gyange abagenda maaso n'okubanga muli ebweru w'eggwanga. Kino tekikwata ku bankuba kyeyo kyo bokka, kubanga oli ayinza okugamba munaye bankuba kyeyo ate kino tekikwata ku bankuba kyeyo bokka, wabula gwe naawe agenze obugenzi bino birakanga bikwatako naddala nga toli mu Uganda. Era mbasaba amatumu gawawule kosaate mpozi n'amaaso mube nga muganneegeka nsobola okubaako information gye mbawa gye ndowooza nti egenda kubanga ebagattako nnyo. Njagala muwulirize nnyo ebigambo bino, gwe ateekateeka okubanga okomawo mu Uganda kosaate mpozi naawe ali mu lugendo, weetegekere bino nga tunaakusimbula kubanga ojja. Ekisookera ddala, waliwo enkyukakyuka ezaakoleddwa ku kisaawe ky'eggwanga ekimu kyokka bwe kiti ekiri international ekyennyonyi ekya Entebbe International Airport. Era ng'enkyukakyuka zino zikwatako nnyo gwe atambula kosa naawe akomawo. Era mmwe abadde bagenda maaso n'okubanga muteekateeka, nammwe abamu mugamba tiketi za Facebook wiiki emu zaafulumye, abalala mugamba tunatera okudda mwezi gujja mwaka gujja n'ebirala, muwulirize nnyo ensonga zino. Ekisookera ddala, oba tonnaveeyo nga tonnava mu ggwanga gy'ova, olina okubanga olina COVID-19 test results nga ziri negative era nga zino ziri valid mu saawa 72 oba 72 hours. Kwegamba nti mu saawa 72 nga tonatambula olina okubanga bakebeza COVID-19 n'obeera negative mu nsi yonna gy'ova. Mu nsi yonna gy'ova kino nkiddamu, tekiriko va Saudi, Kuwait, va America, Dubai na wa oba South Africa oba Kenya, yonna gy'ova olina okubanga olina PCR test nga eri negative ya COVID-19 nga eri valid mu saawa 72. Ekyo kimu. Ekyokubiri, COVID-19 tests ziri compulsory kasitoli tonnya ku kisaawe Entebbe. COVID-19 tests ziri compulsory, era gwe atuukawo bw'otimanya nti bagenda kukebera COVID-19 era ojja kufuna results oba oteeka okufuna results we unaabanga bakebedde mu bbanga eritali lya wala. Newankubadde process eno ekyali yakasoobo nnyo era enereetedde jamu mungi nnyo ku kisaawe ky'ennyonyi Entebbe. Era waliwo n'abasobodde okubanga basula ku kisaawe ne bamalawo essaawa ezisobera ddala mu 12 ne bamalawo essaawa 6-17 nga bano balinda results eza tests ze bagenze maaso n'okubanga bajjako. Kiri compulsory ku muntu yenna oba ku buli ava ebweru okuyingira mu Uganda kasita otuuka Entebbe bagenda kukebera COVID-19 era results obenga ozifuna. Ekyenjawulo ekiri mu kino nti gwe agamba nti yes tekirina buzibu olina okujjayo n'akasente akasaamusaamu ka 11,000 ebino olina okubanga ojja obyetegekedde, gwe ateekateeka okubanga okomawo mu Uganda olina okuba n'11,000 kubanga gye baataddewo okubanga ate mpozi bakujjako okutestinga COVID-19. Waliwo abadde bagamba nti kino kirina kuba kya bwereere kubanga munnange siga nti gwanga erikifuna munemune abantu bano kale babakwatiremu kwekisa babakebere bwereere, naye gavumenti actually bahali basaba essente ziri 23-25. Naye President Museveni babako balina engeri gye bakwataganamu oba gavumenti erina engeri gye yakikwasaganyamu ne tuba ku nsimbi ezo ne babanga ate mpozi batestinga nga kaakati bajjako 11,000 ziri endala gavumenti nebanga munnange eba ezibayambyeko oba ezibasasulidde. Era gavumenti yeddiza omulimu guno, eruli gwali mulimu nga waliwo clinics ne amalwaliro agakikolako agamu nga gali mu Entebbe mwennyini abalala gali awo around, naye babajjako obuvunaanyizibwa obwo gavumenti neweddiza kyovola kakati kino kiri compulsory ku buli nkuba kyeyo oba ku buli muntu ava ebweru ng'okomawo mu Uganda. Bino nno bigendereddwamu ki? Bagamba nti twesanze nga waliwo obulwadde oba COVID-19 oba abaleeta obulwadde okuva ebweru w'amawanga kubanga luli kibadde optional abamu nga beekebeza tebeekebeza bwe bityo, kale nga bamu bajja abalala nga beegemesa. Ate kino ne w'oba weegemesa kikwatako, ne w'oba weegemesa yes ng'olina a certificate y'okwegemesa nga weegemesa mu nsi gy'obadde na wano oteekwa okubanga okeberebwa COVID-19 kubanga kyalambikibwa bunnyo nti omuntu eyegemesa tekimugaana kubanga asobola okukwatibwa COVID-19
Wabula singo ba wegebesa era bajja kongera bakkebere results zinaba negative then you proceed n'olugendo lwo. Kale mu mbeera eyo bino ebintu mbikwate nnyo mubiwulirize nnyo era musobole okubanga mujja mukimanyi kubanga munnange wano oluusi information we mugijja ate ne mbanga musobole okubanga mutambula n'okumanya. Kale okusinziira ku mbeera eriwo abaana ba bali wansi w'emyaka omukaaga bo ensonga eno tebakwata ku obojja n'omwanawo. Kati nga mukwano gwaffe gwe twatambula naye Janati na Mayanja yakomawo n'omwana we okuva e Saudi omwana oyo biba tebimukwatako nkasaba nga tasukka myaka mukaaga oye munnange osobola okutambula naye gwe omukulu gwegwe kijja okubanga kikwatako. Kakati waliwo abamuga nti ensi ezimu gibadde kikola nti ova mu nsi eno bakkebera oba tova mu nsi eno tebakkebera. No, kati nsi yonna oba ova Saudi oba Kuwait oba Bahrain oba America oba Dubai oba yonna gy'ova oba South Africa oba Kenya oba South Sudan kasoba ng'oyita ku Entebbe International Airport olina okubanga okeberebwa. Ebigendererwa kuba nti Uganda teyingiza bulwadde bulala oba COVID-19 era nga beegeme okuba nti third wave eyinza okuva ku gundi eyo ku njege eyo y'abantu okuba nga bayingiza COVID-19. Asina kindi jjukira nti COVID-19 okuyingira muno yayita Entebbe. Waliwo omuntu eyava Dubai yaleeta COVID-19 mpaka na kati akyatuguzinya oluguje. Akali bagamba nti twagala kuyingiza bulwadde bulala. Twagala obwo bwe tulina bwe tubatulwanisa kubanga omukulembeze w'eggwanga yabadde alamika yagambye nti mu mwaka ogujja 2022 mu January ayagala ensi yonna edde ku nnomo. Kwegamba abantu baddemu okukola emirimu gyabwe nga bwe baali bagikola nga tewali kibataataganya amasomero gaddemu gasoma amabala gakola ab'ebivulu bakube abataxi bazijjuze abakola buli kimu bakikole ng'ensi eri ku nnomo singa okwegemesa kuba kugenze nga kunyinyitiddwa n'okugoberera ebyo birina okuba nga bigobererwa naddala mu kwegema ekirwadde kino ekya COVID-19. Kale byebyo nno ndi njagadde okubanga mbatuusako wabula kyenyinza okubanga mbagamba nti ennaku zino bbiri ezisoose waliwo akasoboka amaanyi nnyo nga wegambye nti jamu mungi nnyo wali ku Entebbe Airport. Ife abatuuseyo tuyinza okuwa obujulizi nti jamu mungi nnyo olw'ensonga nti abantu batambula kasobo results zirwawo nnyo okudda era wano Emmanuel ino byona yogerere ekitongole kino eky'ebyobulamu oba minisitule y'ebyobulamu yavuddeyo n'agamba nti bakola ekisoboka okulaba nga bakendeeza essaawa ezimalayo oba essaawa ezitwalibwa nga results tonnazifuna bali mu kirwanako n'okubanga tempozi yonna bagikendeeza obudde n'okujanguya era kw'ossa ne Civil Aviation Authority nabo kye kimu kye bagenze maaso n'okubanga batutegeeza. So enteekateeka eno baagala bajanguyirizeemu naye nga kakati akasobo kangi nnyo era w'osanga nga obadde munnaire oli wajja booti luno neba obanga obadde otambudde mu booti ne bakyusakyusamu oluusi olina okugondera amateeka ago n'ebiragiro kubanga munnange ate bye biba bigenda okubanga bikola. Kale mbasaba nnyo okubanga mukuuma n'okubanga ate empezi mubeera nga mugondera amateeka n'ebiragiro biba biragiddwa. Webagamba yambala masiki jambale, webagamba nti social distancing gikole, webagamba nti kola ekintu kyabanga naye kikuyamba kikole. Tolinda kuteeka muguwa kubanga oluusi kiba kiyamba bulambo, kiba kiyamba famire yo, kiba kiyamba abantu bo. Gwe kennyini gwe wetandikirako okubanga ate mpozi weekuuma n'abantu bo n'obanga obazaamu essuubi. Nze salina sifa kumanda kumira mpeera njagadde munaye ne information eyo babeeremu tubeere nga ate tuli bulindaala tuleme kutomera nga tutuuse ku airport Entebbe ate tusumbuyibwe ate n'ebirala. Jangu n'ensimbizo 11,000 osobole okubanga bakkebera. Ekyo nkiddamu 11,000 babeere nga bakkebera COVID-19 test ku kisaawe Entebbe. Yonna gy'ova mu nsi gy'ova jangu ne ssente ezo. Ebisigadde ojja bira birawo. Nze salina sifa kumanda kumira mpeera mwebalinnyo okubanga mugoberera Uganda Lifestyle.